abakungu abenjawulo, muri ba member of parliament, honorary ministers, ate n'agamba nti maasaabo ajja kwongera kulaba nga tubakoonako nga bwe muzze. Nange mbaniriza mu ngeri y'emu. Bassebo ne bannyabo mwebale okujja okubeerawo nga mukole baffe bano Fred ne munne bagattibwa wano mu kathedro y'olubaga. Anti mwana kumbekana kani kitu kuweja mtikimunyo. Kari mwanyi na umukole mwenyele hawa zatu mwana munno ya kumu kwasa munde kweyero ndende. Nze ogerwa Jordan. Ewe mkodumi wange Fred NYANZI sentamu kukwasa mwanyinaze mukisa majori mufungirganwe mufumbo kutukuvu nga ekelezia katonda kweragira mukama katonda ababere katonda yebale Fred Sentamu funa gwe majorini na mukisa katumba ubere mukyala wange kulaganya okukunywererako mu bulungi ne mu bubi mu bugagga ne mu bwavu mu bulwadde ne mu bulamu era nkulaganya okukussaamu ekitiibwa ennaku z'obulamu bwange bwonna. Namukisa Majorini Katumba nkufuna gwe NYANZI Fred Sentamu obeere omwami wange nkulaganya okukunywererako mu bulungi ne mu bubi mu bugagga ne mu bwavu mu bulwadde ne mu bulamu era nkulaganya okusangamu ekitiibwa ennaku zonna ez'obulamu bwange. Kiragano kya mmeke na kyabukubye mu maaso g'ekereziya omukama w'ekisa kikakasi abayiweko emikisa gye awono kalina kyamaze okugatta lwabanga n'omu akigatuula. Ambasade fena tuyimirire. I can imagine it can make it with a good name that was wrong. I know Mammy Long Jared Yanzi. When I say I'm bound under way, I got a development in a paper of already in the pool. I am a phenomenon of woman in a movie. Which puts a lot of Tom Christian come off. Munangi majorini
kunanika empete eno tegeri nti nkwagala era nja kunywererako okutuusa okufa mu linnya lya Pat n'erya mwana n'erya mwoyo mutuukirivu amin. Fred Nyanzi Sentamu Empeteno Otegere Timkwagala Era nja kunywerera ko okutuusa okufa mu linnya lya Pat n'erya mwana n'erya mwoyo omutuukirivu. Thank you.
sasicha wakonyufu. Na wala mdeko masawa mwini mpumbele kuchukula. Kakati funati mirele, nga wakole vale ita mwina mwekalu, nga tine vili, atine vili ya kwekendo.
munange majorini atumba kunanika empeteno tegerinti nkwagala enja kunywerera ko okutuusa okufa mulinya lya pati nirya mwana nirya moyo mutukirivu amin. Fred Nyanzi Center Empeteno Otegere Timpagala Edan Japun Medea Pope to Sofa Molina Party Nina Moana Nina Moyon to Yagatiwa mwene Kerezia mu
miaka miaka kitafe Jackson Wellington Center na yeye agatiwa mwenye kenesia miaka zile ndo jaji wangu katamujana tata wangu katamujankaka nangi kengini agatiwa mwenye kenesia chajiwa nyo ni Muganda wange, Mkwano wange, Nyanzi, na ya katibuwa wano. Eda, tuina isubi, tinaba na mafu, naba zuko, nabu batia kukati wangu. Mchono kucheba lizomu kama, kubanga, tuwaka denyo, ila tuvenyo, kukuma, enono za fege, kubanga, nenono yekelezia. Kuruwa family, kuruwa bajaja, data, nabana wafe, wakala kukusi mamukulu wafe Nyanzi, webali kutuwe sachitiwa. Webali kwa agali kezia. Umukama akwadi yuna mtu vya hizo kwa agala mwusi. Akwadi ugaga, akwadi zade. Wandi vade kukua kulati, noga makatati chaya garachi. Na ye kutwalo hunde ni wewayo nujia masoka katonda nukuzo ufungo echono chachitiwa. Ate baba katulichi tebibi la simpo nyonge vya amalala. Kupa fetuina jiwani ise ufungo college. Kupanga kumala na kusoma nuigizi wangu Tuesday class. Fena mtuita. So, kukua mwetu waze, mwita mwe uprosese yuna, uwezi zanyo chitiwa, uwezi zanyo ekenizi chitiwa. Neno kusingi la dara, otuwade, chituita moral authority, ukuchila abana mafe. Wabana, chivakola cho wakati wakola, bakola chivala ni. Tune subi, tutuja kwa ne confidence, ukubidiza abana mafe, ukutambulida, unone ekenizia, nemu chitiwa chensi, kwa sangana mchitiwa ni mkutongole. Sebo wewa ni nyo wewa ni nindaru. Evisika te tujabio gira kwa tunayate pati ya amanyo wekulo. Na ye kutuima soka katona zikiriza kuluwa banagi wana kuwejo ya sentamu, kuluwa familia ya mama na lukuma ya mkoja weniga. Mbachiki vile kwa agaliza esanyo mfungo huo. Kwa agaliza imikisa. Kwa agaliza kuganja maso ga katonda ni maso gensi. Usinkano kwa agala, usinkano mkwano, usinkane ichisa. Tukusamira kufunu kuganja maso ga watu na dala maso ga balozi. Kwa galiza emikwano emirungi emikwano tukwese kiziwa emikwano ejikuwa wula. Tukwe nyumiriza mwenye Muganda wange, tukwa galanyo, tukwa galiza wuli chirungi, echirimu. Sina yu kusingila na tukwa galiza esanyo. Majo, tukwa niliza na te, utuwa galinyo, utukumye nyo, na ya te katangika utangisi. Tusaba mkama, wawo kwa galana ukulungi, abawe sanyo. Abao kusaga, abao muzanyo, abao uluwali. Noku singi la nara, tuwa agaliza walongo. Muka mabili. Kwe vale nyo. Guno kucha kumba kumuji. Kaze kwe mba akurachi. Kwe mba alia. Sebo chia mani miyazi. Omuyeko kumba. Mwana mwajuri, omuyeko mwuma wewa chiyama. Omuyeko kumikiza, guwa muyeko mwuma kwenoyo kutawoma, oteko kubango kurachi, omuagara. Oteko kubango limu kumikiza, jari. Oteko kubango wawo kusarawo, kubanga singata hata ya majo mwano ono uyi, echiko wacho mwana chitunuri.
we bufumbo obwo bwe muyingidde muzikirize batuuseeko obubaka bwa Katikkiro. Obubaka bwa Katikkiro ku mbaga y'Omwami Fred Ssentamu Chairman NYANZI ne mukyala Majoli Namukisa mu Lutikko e Lubaga lunaku olwaleero. Batuusaako okulamusa kwange ne mukyala wange ate ne mwannyina wa Kawasa, mukyala wa Katikkiro mwannyoko okimanyi bulungi nnyo, Margaret Nabikindu, ate n'okulamusa okuvudde mu Bwakabaka bwa Buganda. Nebaza Omutonzi abasobozesezza okutuuka ku lunaku luno olw'ebyafaayo. Mwasooka okumpita ku mbaga yammwe eyali ey'okubaawo ngenda kusomesa 21 omwezi ogwokusatu 2022. Era ne mbakakasa nti nja kubeera nammwe ku lunaku olwo, kyokka olw'ekirwadde kya lumiimamawuggwe embaga teyasobola kubaawo. Ku mulundi guno neesanze nga ku lunaku luno lwennyini kuliko enteekateeka endala ate nga nzibu nnyo okujjulula. Kyenvudde nsaba Oweekitiibwa Noah Kiyimba, Minisita w'ensonga z'olukiiko Kabineeti era avunaanyizibwa ku nsonga ez'enjawulo mu ofiisi ya Katikkiro, ankiikirire era abatuuseeko obubaka bwange. Mbayozaayoza okufuna obufumbo obutukuvu, mwebale kusalawo kubeeragana obulamu bwammwe. Obufumbo kuyitibwa okuva ewa Mukama Katonda, era musaana kukuume bulungi ekitiibwa ekyo, abalala basobole okubalabirako olw'ekifaananyi n'enneeyisa ebijja ekitiibwa ekyo. Mwami NYANZI oli mukulembeze mu nsonga ez'enjawulo. Nsuubira nti eddaala lyoyongeddeko ligenda kusobozesa okuweereza mu bwesimbu. Ate ku ludda lwa Majoli, kirungi okimanya nti omukwano gugumiikiriza ate mulimu n'okwerengereza. Nsuubira nti ebbanga lye mubadde mwenna muyise mu bingi eby'essanyu ate n'ebisoomoozo. Kaakati nga mutandika olugendo lwammwe olujja, tusaba Mukama Katonda abawanirire era abasobozese okwanganga ebizibu nga muli wamu. Mbeebaza okumpita ku mbaga eno era mbaagaliza obufumbo obw'essanyu n'emirembe. Ssaabasajja Kabaka awangaale nga n'enkumbi ku bbega. Charles Peter Mayiga, Katikkiro. Abatanda bakutuka mu kungo gara majoba akwa kasi.
Aksam.
Camera, qué bueno. Nada más de verdad.